Bannakibiina kya National Unity Platform bazze bategeeza eggwanga nga bwe bagenda okwaniriza omukulembeze waabwe ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ng'ava mu mawanga g'ebweru gy'abadde agenze okusakira ekibiina kyabwe. Pulezidenti bw'atuuka Entebbe ku luno olunaku lwe mbabuulidde nga ataano, mwena mugweyo omwaniriza. Olwaleero ekitongole kya poliisi nga kiyita mwogezi waakyo mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango kivuddeyo ne kirabula bannakibiina bano obutageza kwetantala kugenda maaso na kikolwa kino ng'ono agamba nti tebafunye lukusa. Kati ngeri gye tutunudde ani ne tulaba nti eyo procession oba okutambula okutambula okwo eyinza okuvaamu obuzibu. Badde tukubiriza abateesiteesi bya mukolo guno bayimirire oba balekererawo ogenda mu maaso n'okukungaana abantu bagende eri kisaawe Entebbe. Onyango agambye nti ekikolwa kino kyakugezaako okusannyalaza mirimu wamu n'entambula ku luguudo lw'Entebbe so tebayinza kukkiriza nti yenna anaakwatibwa wakkangavvulwa. Ebyo biyinza okutaataaganya emirimu gy'abantu, bizinesi z'abantu n'okutambula omuli oba ali ku bibye ayinza okufuna obuzibu. Mali tusaba olulala ng'abantu balina enteekateeka nga zino kusoka batukirire poliisi. Poliisi etegeezezza nga bw'egenda okuteeka basajja baayo nga bayambibwako ebitongole ebikuumaddembe ebirala ku luguudo luno okuziyiza bonna abaagala okutambula n'agumya bonna abakozesa oluguudo luno wamu n'abo abakolerako emirimu gyabwe obutatya nti kuba bajja kubawa obukuumi n'ebintu byabwe. Temutye, mbeere bakumu, mbeere bakakamu. Abasirikale gye tugenda kuyiwe ebitundu ebyo okuteekawo deployment ezo za njawulo bagenda kujja okubakuma. Mugende mu maaso mukole emirimu gyamu, mugulewo amaduuka, bizinesi zitambule bitambule bulungi nga tewali ki obuzibu. Abasirikale gye tugenda kuyiwa oba okuteeka eyo mu bitundu ebyo twagenda kuteeka abasirikale okulaba nti tewali abatemyako, tewali ataataaganya emirimu gyamu. Kati emirimu gyamu egende mu maaso nga mukola ki? Nga mukikola. Tujja kubeerawo naye oyo yenna anaagezako taataaganya bantu okwenyigira mu bino bimenya mateeka tetujja kubeerawo bungi okulaba tukukwata tukutwala mu mbuga z'amateeka. Oluvannyuma Onyango yeebazizza bonna naddala aba booda abadde baweereddwa ssente okwenyigira mu bikolwa bino ne bagaana n'asaba abavubuka abakyalowooza mu kwegatta ku bano nti basigale ku mirimu gyabwe kuba tebagenda kunyigira muntu yenna ku liiso. N'aba industry ya boda boda bakolera mu boda boda bo bakolera mu taxi, taxi operators, abasuubuzi, abagendo youths n'abantu mwenna babatuukiridde atugende mwenyigira mubito bimera mateeka ne mugaana okwenyigiramu abamu ne mututuukirira ne mutugamba nti bano batuba tukyabakugiriza omulanga mulekeraawo okukungaana abantu nti enkya bayiwe mu kisaawe. Waliwo abamu mugamba nti okuva mu Entebbe Entebbe ku kisaawe mugenda ku Ntebe tewali ababuuzabuuza ebyo tebigenda kubeerawo. Wandeme Peter yabadde ku Delta TV amasukkulumu.